Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abibitiwa abakiriza nsabo kitwa Allah subhanahu wa ta'ala abakume akirizo kusiba kwa mwe akirize kawefube wa mwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala yatugamati ayyaman ma'dudat na kumbali ubazi lwalero tuli mukusiba lunako lwabiri musanvu nakule guro twabadde mu kiro kikeseza olwaleero ekiro ekyabiri mu omusanvu nga kye kiro ekisinga okusubirwamu Lailatu al-Qadiri kandowooze twabadde mu abo abanyiikidde ne bafaayo okubeera ng'okola ekyetaagisa era mu ngeri y'emu tubasaba kutusonyiwako ebbanga yetumaze ku mpisa wabiri mu nnyanga tetuli ku mpewo mukimanyi nti eggwanga lyetulimu erya Yamani mu kiseera kino ligenda mu maaso ne olutalo lwemuwulira n'olwekyo empuliziganya manyi okutaataaganyizibwa ddala netubeera nga tetuli ku mpewo okumala akaseera naye alhamdulillah webukereseza ku makya g'olwaleero nga tuzzeeko n'olwekyo ebibuuzo bingi ebadde bizze ku Zakatul Fitri ne embeera endala ezikwatagana ku Ramadhani kandowooze nti biidhinillahi tabaraka wataala tweyambisa akakisa kano okubeera nga tubyanukula abooluganda abakkiriza okusookera ddala waliwo omusiraamu yabuze ekibuuzo ku tarawe wadde nga kyali badde kirungi ekibuuzo kino kijje ku ntandikwa ya Ramadan naye kize ku nkomerero yaayo ate tekirimu ebyo byetwajjukira okubeera nga tukikoonako bwetwali tusoma ku sala ya tarawe abuuza nti olufungo lw'essala omuntu aluleeta mulundi gumu nga ayingira sala ya tarawe kubanga eryemu oba buli luvannyuma lwa salaamu addamu n'aleeta olufungo lw'essala olwo okwanukula muganda wange ow'ekitiibwa nti tewali bujulizi bukutula ku nsonga eno nti nabbi sallallahu alaihi wasallama ayina engeri yonna gyeyakitusomesaako ekifaanaganako bw'ekiti wabula bujulizi obuliwo bukwatagana ku kubeera nti nno omuntu aleeta olufungo lw'essala nga ayingira mu sala na bw'ekityo abamanyi bafuna endaba bbiri ez'enjawulo abane balaba nti nno oli waddembe okubeera nga oluzza buli kiseera tugambe olw'okuba nti waliwo bujulizi bano abalaba nti oli waddembe okuluzza obujja baga nti nsala ewedde kiri ekitundu kiwedde wano oli mukuyingira ekitundu kirala oluvannyuma lwa salaamu n'olwekyo luleete abano bagamba nti la omulundi gumu gumala kyekyali ekigambo kya sheikhu Namukubil bin Hadi Alwadii rahimahullahu tabaraka wataala n'olwekyo nekibeera nti nno ensonga eno eringa baulaba terogama nti al amru fi dhalika wasi' al amru fi dhalik wasi' oluwaddembo kola ekikwangu idde ku byonna bobo oluleesa oluvannyuma lwa madha oluvannyuma lwa kutoola salaamu nga oyimiridde okuleeta egundi eraka endala n'oluleeta labas tekirina mutawaana bobo oyimiri n'oleeta buleesi takibiira n'ogenda maaso n'essola butereevu tekirina mutawaana era mu ngeri y'emu kimanye nti olufungo lw'essola hatta ne musola zaffe zino eza bulijjo luli sunna si lwatteeka sirwa teeka nolitugamba subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk obale tugamba nti nno madha tugamba tutya subhanallah tugamba tutya allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib wa naqqini min al-khataaya kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danas wa ghsilni min al-khataaya bil ma'i wal thalji wal barad ni gundi endala mil as-samawati wa min al-ardh gundi mpaka jekoma ezo zonna kubanga weziriza nanga satu balulusu nokusingawo oli waddembo kogalo yagadde ku zonna mbadde gamba nti nno olufungo olwo si lwatteeka singa omuntu ajja mathala mu sala ya ishai Allahu akbar bisimillahi rrahmani rrahim mukama bisimillahi jibraiyata mukama n'otandika lifatiha essola ntuufu teriiko buzibu bwonna wadde okuba nti olina ekintu ekiwajibu kyolese wabula olw'okuba twagala tusaale nga tujjuliza ddala butuufu maadha buli kantu konna nabbi sa sallama keyakolanga tukubiriza okubeera nga toluleka nekyenjagadde nti singa oba olulesi ate otukeerimu alfatiha wakati nogata kanziri bannangi nebidde olufungo lw'essola nedde lwaki kubanga si lwatteeka lwaki si lwatteeka kubanga nabbi sa sallama teyalusomesa wabula lwajjira mu afaalihi almujarrada ate nga kaida ogimanyi nti afaalu nabbi sa sallama almujarrada al aslu fiiha al istihbab ebikolwa by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama byakola obukozi ekikolo ku byo nti bibeera sunna
okutuusa nga Nabi sallallahu alayhi wasallam yakiragiddene ekigambo. Kakati eno buno obujulizi bw'olufungo lw'eswala tubujja mu kikolwa kya Nabi sallallahu alayhi wasallam tubyeyita nga takibira bwatu bye yayogeranga era nokulaga nti kikateeka kwe kubeera nti Abu Hurayra yamubuuza mu hadithi eri muttafaqun alayhi yamugamba nti ya Rasulallah bi abi anta wa ummi araaita sukutaka baina takibira wal qiraa maadha taqra wange gwombaka wa Allah wangi gumbaka wa Allah madha tukulabu usirika wakati wa takibira nukusuma al-fatiha wakati yugila ubi gambo chi na binamu gamba ibi gambo biyaba yugili lao namu gamba ibi gambo biya yugili lao singa chari chateka nabiti yali badenga abiyo yugila ika yali badebu telefu abishara ila umma nechi gambo chi nabila gila nechi kriga unti tibili muhebio ibi teka bal min afaali nabi sallama al-mujarrada wallahu ta'ala a'la wa alam tayib echibuza ichilala kuniyabuza zanti basingo mothers ndoza biba mama abalina abana madha abatalina batata babwe Allahu alam kizingira mu kubanti bafa kizingira mu kubanti abana bano babwenzi kizingira mu kubera almuhimu mama yalina obana bali mbuvunanyizo bwa mama abuza nti ani abawera zaka okwanukula barakallahu fikum nti omuntu yenna alabilla abana yabawera zaka oyinza okubanga olina madha muganda wamukwasa abaana bo yabeera nabo yabalabilla yabagulira engoye yakola atya oyo yabawera zaka alabilla abaana yabawera zaka alabilla abaana yabawera zaka okujjako bayinza okubanga bali wagundi naye nga obuvunaanyizibwa wadde alina kyayambako naye ngaobuvunaanyizibwa obw'omu nsi ngo buli ku ggwe gwoweerezayo kasente gwoweerezayo wadde ngaali wagundi arusi yaya nanywa naye ngaobuvunaanyizibwa obw'okunti obw'omu nsi ngo buli ku ggwe era ngaoweerezayo sente zirina okubanga si za buli kaseera naye ngaoweerezayo ensimbi kugamba ogwolaga obuvunaanyizibwa ate awo mu mbeera efaanaganako bw'etyo zakaatu alfitiri eba eri ku ggwe kubanga ggwe olabirira omwana oyo wadde nga asinziira eri n'olwekyo ekyo nno bwekito bwe kiri kakati singa omukyala aba ategeeza nti kakati ffe bamaama tetulina buyambi tetulina busobozi tetulina ki abaana bali mu nsingo zaffe okwanukula nti si kyatteeka la yukallifu llahu nafsan illa wusaha buba tulina busobozi nga nabbi sa sabe yagamba nti ibdaa binafsik gwe weeweere bwe zifikkawo owere n'abalala bwe zifikkawo owere n'abalala wahakadha wajazakum llahu khaira tulina busobozi la yukallifu llahu nafsa illa wusaha la yukallifu llahu nafsa illa wusaha tayib onabuza ekibuuzo ekirala nti nno zaka osobola okugigabanya mu bantu bangi okwanukula nti byombiriri ekyo kikkirizibwa ne opposite yakyo kikkirizibwa osobola okubeera ng'olina abantu madha olina omusajja alina abakyala bana buli mukyala alina abaana katugambe nti oba kati katugambe nti alina abaana 20 n'abakyala bana abo bali bameka abo abiri mubana gattako ye tugambye n'abakyala bana gattako ye abo abiri mubataano ayinza okuba ayinayo abaana ba muganda ye abali wansi we balinga ng'abaana bameka baana bataano subhanallah kati afaanaganako bwatyo osobola okumusiŋŋaana nga zakatul fitiri gyagenda okuwa mpitirivu okitegeera kubanga bw'anaaba aweeredde mu maadha awadde muceere ojja kumusiŋŋaana nga abantu 10 tayib abantu 10 zijja kubeera kiro 25 abantu 10 kiro 25 abantu 20 kiro 5 abantu 30 kiro 75 tayib katakkirizibwa okukwata kiro ezo 75 25 n'agaweereza sula 2 egundi maadha 25 n'agaweereza mukadde Zakiya 25 n'agaweereza ani omwetaavu omulala akkirizibwa naam asobola okukwatako n'amanya nti akojja wange gindi ali bubi embeera si nnungi nakinaki n'amuweereza 25 ate nemuliraana wange gundi musajja watu embeera ziga n'amuweereza 25 ekyo kikkirizibwa ng'era abantu basobola okubeera basatu bonna zaka yaabwe ne bagiwera omuntu omu nakyo mu ngeri yemu kikkirizibwa tekirina mutawaana hati ne bakikolanga bamanyi tuwa ugenda kuweza kaindi ngenda jiwa gundi anayi ngenda jiwa lwaki bamulabanga embeere mukunganiddeko eyakanyigo embeere mukunganiddeko eyakanyigo kono yanze ninayo kilo mmeka ati anze nemukyala wange kilo 5 anayi kilo 5 kwata genda ogulye fenna rumu tugulye fenna kilo 10 abiri mutte kilo 15 ozimutwalire
chikirizwa aljawabu naam chikirizwa bulungi nyo tachiri ko mutawana gonna erecho ba ulama cho singa na bitabu byalunga bagamba tuwayajuzu liljamaa an tadfa zakataha li shakhsin wa yajuzu li shakhsin ayadfa zakatahu liljamaa chikirizwa abanje okwa zakaya abo muntu omu no muntu omu okwa zakaya abantu abanji wa barakallahu fikum tayib mungiriyem waluwa abuza wano tisinga mbano omuntu nemwesiga nemukwasa simbi zange abelinga susa kubeta avu mubudde nabera atasusa yo ku mubudde nenga yanga kasiza au musango gubera kwani okwanu kulanti gwo musango bakuvudde mu nsingo kasobiranga yakakasiza eradala ngo omwesiga ntagenda kola ekintu ekyo ngo kakasa ntagenda kola ekintu ekyo au musango yagulina awo musango yagulina nga Allah yagamba ko oli atuse jira faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna gwe ko lekiramo cho mungeri yacho oli ali kyuse kiramo gomazo kufa omusango liko yabachusiza nolwe kigwakoze kikakatako no mwesiga no mubulya chatekeddo kola nabeeranga tachikoze nadde eno ne yiringa linga nakola biri ogendo kakana nga tatusiza buvunanye zibwa obwo wallahu almusta'an omusango gubera kuye gwe obo mazo kubeeranga obwe omala owejjerera wa barakallahu fik kakati mwali wabuzano muganda wange Dr. Ali hafidhahu Allah tabaraka wa taala Dr. Wafolio omulungi muganda wa faina da'wa musawo wa government madha atemungiriyemo aina obuvunanyizibwa obulungi obwebbeeyi bwakola mu da'wa mu district eyekiboga Allah mwemu obulungi abeerenga musasula bulungi bwereere akoze omulimu munene nnyo kusaasaanya akida Allah mwemu obulungi Allah amuwemu obulungi kakati yabuze ekibuzo nti akirizibwa okuwa omuntu zakatul fitri nabeeranga amuwadde ennyama okwanukula nti la yajuzu kubanga ennyama si mmere eriibwa mu society ennyama si mmere eriibwa mu society wabula ezonva zakatul fitri eweewa sa'an min ta'ami so si min idami al idam zenva amme mmere ta'am oyina kuwa imma mu muceere oba mu ngano oba mu matooke oba mu bumondo obuzungu oba madha kiki mu bulo oba mu muwogo munaddala mu erias gye balya muwogo bamwagala nnyo oba mu kawunga ka muwogo oba mu kawunga ka kasooli oba mu lumonde ebintu ebyo ebimanyiddwa waliwo nno omu bwe twasomeza zakatul fitri yaweebwa mugundi mu mmere abantu alhamdulillah nibanukula nibatema amatooke gaabwe nibagaleeta mugende mugande seka maziga jagala amatooke nakyagala n'okufa mugende mugande seka maziga jagala amatooke subhanallah obumunye buzibu kyoggala ettooke mwetaavu ajagala gaye ataliiwo omwetaavu alyagala yataliiwo naye alhamdulillah ebyo byaliwo ku ntandikwa kutwogerera kati alhamdulillah ensonga ya zakatul fitri yategeerekeka walillahi alhamdu walminna abange baganda bange abebitiibwa yagamba wekitiibwa Allah nti wama kana limuminin wala mumina idha qada llahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim tekigwanidde nakatu ntikibangawo kumukkiriza omusajja wadde omukkiriza omukyala Allah naalagira Allah naalamula aye noosigala ngaopaapaala nedda nagatu waman yasi llaha wa rasulahu fakad dalla dalalan baida omuntu yenna ajemera Allah nombaka babuza olubula olw'amaanyi munnange kasoofu n'obujulizi wallahi mukimanye baganda bange ne bannyinaze abalungi abakkiriza nti nno tetugezaako kubaako kintu kyonna kye tukyankalanya ku bulamu bw'abasiraamu ti abantu badde omanyidde kino nedda munnange wabula nga babona bagamba nti alhaqu dalatul mu'mini amazima kibeera ebeera aseti yamukkiriza eba yamubulako matama wajadaha matama wajadahu mukaseera wonna wagifuwirako bwati bepa ajibaka sipiidi ng'ekintu kyali kyambulako kyeyeetaaga munnange bwetyo bitambudde nze kennyininyini mugabagamba bino bwe nti ebbanga emabega eyo nonna nga sinnasoma nsonga zo nange bwentu binawanga zakatul fitri era teri kubuusabuusa nti okwata ensimbi n'owaayo abantu mu mbeera eza bulijjo olabanga kyekisinga obwangu ne munnange si kyo ekituufu eddiini si yaffe abooluganda abakkiriza n'olwekyo tetugezaako bugezaako kyankalanya bulamu bwammwe nedda wabula tugezaako babuulira ekintu kyemugenda okufunamu empeera wallahi wallahi tewaliyo mumanyi mukiwulire bulungi wallahi nkyalingi ng'omusiraamu yenna bw'abaayo teriiyo mumanyi yenna mubamanyi baffe katuleete amanyi betumanyi obulungi betukakasa nti bumanyi baffe ab'omulembe guno mumanyi yenna omu bw'ati agamba zakatul fitri eweebwa mu ssente
balbon naba kugamba ntiawoji wa munsimbi togenda kujifuna mumpera hi subhanallah mwaga afutu kema sallallahu subhanallah ngesonge ntuali tujimanyi tujisirikile mwenga zaka nakemujifuna mumpera muri jama sallallahu subhanallah ni mutuoleleza muma sallallahu subhanahu wa ta'ala la munna ngifu wafu kwa kutegeza balig ma unzila ilayka min rabbik fa illa mtafaal fama balagta risalata kwa kakatibu wako kutusa inna alladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min baadi ma bayannahu linnasi filkitab ulaika yalanuhumullah wa yalanuhumullainun kwa sirikire songa Allah gena kusako laana ye nore chofi wafu kwa kweje chumburago tuino kutusa mba umu wa silamu aa ukubanti bagenda kusima bagenda kwa galeju choba gambie bagenda kola batia hecho sike chukuru kecho sike chukuru Allah tutuma nko kusimi sabadu abla Allah tusia tutuma tutuse huda nga Allah weyajisa tusowule kubeda nga tusevi nga sifese zafe nore choba nange muagara billahi alaikum tusirike muweza katul fitri mumpage mtafuna mumpera nga tuchimanyi burumi yonti ba ulamabu na kasoke mba kubika ba ulamai fina kumulembe guno buri musilamu kwenye kakasanti aba ulirako na amatugi kanjo gire aba inka kasanti omuma kwa roba ba maseka nga banene nenga wanyibwa ba maseka boka atuwa roba ba maseka nga basuka nebatuka no kumanyibwa ba antu benyini na babu nga ba ulirambi seira ya basilamu benyini na abatali ba maseka naam nga baba ulirambi sana echiro Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah Sheikh ibn Baz rahimahullah Sheikh Salih ibn Fawzan al-Fawzan rahimahullah Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi rahimahullah Subhanallah tubatuli indachi urvanyi maruecho bal oboli indachi ngowuli denti uruchiku urukuru urwayirimu uruwega tibuwa kaba silambo naba masai kabo nantu ilusinge chitiba muhirimu watu ura ila mfatuwa zao zona zirikiri ya burunyo nti omuntu ye nana wa zakatul fitri musenta gena jifuna mumpera billahi alaikum muda banga seka abagu anu kusirika abaya galiza abantube guangalie abantube gudba mujitamai ababa galizo burunyo wabanga asiriki densonge fana gana kogo yeti wallahi tabe ila mtufu wallahi tabira mulya abira mulya zamanya afana gana ko bwati namanya tesonga wetu bifana na abira nga asirika nolo echo barakallahu feekum insonga ya burabe munnange tuvudde mabega tucha rajanira Allah kiri zakatu fitri je tuvudde mabega nga tuwa aitu gende maso kujuwe mumpeye nchamo nga tumazo kubena nga tegere insonga ahadithi zitusomere dwa ochitegera bulungi munnange nolo echo ote tuyingiza awan waluwa abantu bagamba tiaa byombiri libikirizibwa ochijjawa uchijia wefi ya akhi ndi biombili vikirizibwa poche manyinti olimu kugula omu ya hee buwebwe biombili vikirizibwa kuka mtu biombili vikirizibwa obo olimu kipi ingira kusente a biombili vikirizibwa antie obo olimu kipi ingira kusente eyo yenjo gela egundi gamba ensabike ninge chigendo chayo kukipi inga sente kuboche manyinti kukani biombili vikirizibwa che chigendo kubawo kusigalanga abantu babiwela musente songo uchi manyinti ba ulamaa ba umma imamu nawawi rahimahullahu tabarak wa tammi mugundi wa ulidde na kudde bigambo bi nga gamba anti manaahu ammatul fuqaha okuvira dilla kuba sahaba kutuso walero bonna bagana kwaza katu fipi munse e yau kana kunsonge yali omye ka Abu Hanifa subhanallah tukwate umma yonna thousands of scholars bonona tukwate kigambo cha betu kisule kasasiro tutwale cha Abu Hanifa tayib bobo sazo kwa cha Abu Hanifa banga bwabanga yaino bujulizi kitutwara olino bujulizi obugendo kosa twazi kama cha Abu Hanifa bobo leta tikagana achikirizwa leta bujulizi bobo lina alhamdulillah bobo tolina ittaqillah cha Allah mbasilam cha Allah mudini ya basilam tugenda maso Allah subhanahu wa ta'ala sechi gambe chinene wegenda leso tuka maso Allah subhanahu wa ta'ala ngawete sechi gambo e chinene nolo cho barakallahu fikum ibintu byonna biba mu nsimbi bitiro kubamo sitano wachi olwasente mwana watu olwasente wa illa osingane kigambo nga seko omanyomye kabwati nga yachogera abalabo nanga bamwa ukanako wallahi ne tuchikwatane tu ne tuchikwatana manya magegone tu ne tufuka na bakambo nyo ku kigambo kifanagana ko bwechi tyo ngo manyomba nebo nabamwa ukanako nga manya bunda bane bunda ba mwawo kanako omanyombwe tinga yachogera ochitegedde bulungi ne mwana watu
nosinga nacho namanya amagego netuleta kino abamanchibegattako ate kino obeerango zisaidiye munnango obogenda kuleetera abantu kulowoleza obubi obogenda kufuna abantu okubeetera abantu kubeeranga bakulowoleza bubi nti wano olwokuba waliwo engeri yegundi waliwo akasente kyekivudde munnaffe okubeeranga akola atya wa illa kijja kitya okuba nti nno mukambwe muzibu ajula nakuyita baganda abamugundi banabida kubanga balina amasala ge bayokanyeko naye ate nga yeraba seeka gundi agamba bwati kankwekyokulabirako ekikaawa siri mukulamula ku nsonga eno amasala agokusiba olunaku lwa sabati olunaku lwomukaaga abaffe lusiibibwa mukitali faridha oba lutekedde okusibibwa mugundi mufaridha yokka masala getumanya obulungi fenna getusiibako enduulu emisaana ekiro era siri mugalamulako era sigenda kugalamulako era saagala obeeko kigambo kyonna kyonjogerako kyokakasa obunyi si kyenjogedde kyenjagala kukyo nti kubamulama bonna ab'omulembe guno tewali ayogera kigambo ekyo ntokkiriza kulusiba okujjako sheikh albani rahimahullahu tabaraka wataala yekka yakyogera yekka abasigadde babunu faimin bafauzan bamukubil bani bonna bali kyenyuma ekyekyo bala ntulusiibibwa bwobanga osiba emabega obanga onasiba mumaaso tayibu siri mukulamula ani mutuufu kubombiriri nedda siri mukulamula ani mutuufu kubombiriri naye tolaba eryanyi lyetuteeka ku nsonga eno netutuuka okubeera nga tuli bazibu nnyonyonyo ku nsonga eno oluusi omunaatuuka n'okulowooza nti alaba ntulusiibibwa alina akamogo ku ddiini ye awamu n'ekyo nga abaulama basinze obungi balaba kiri ngambye siri mukulamula ku kino nedda wallahi era tompandaliga nyina kyenjagala okukulaga tayibu kati kijja kitya ate ku nsonga baulama abo gye beegaseeko bonna sheikh al albani rahimahullah oli nanyini kigambo kiri kyotadde mu gundi emaatha kyetutambuza mu mbeera eri efaanaganako bwetyo gyenkulaze okitegedde bulungi sheikh al albani rahimahullah tabaraka wataala allah musaasire ayongere okutugasa ne irimu ye yali mumanyi wakitiibwa nnyo muhadith al asr ne sheikh bun baz ne sheikh bun uthaimin ne sheikh ela bonna abaulama ne beegatta ku nsonga nti obuwaza katulfitiri munsi bitogenda zifuna muse abange ku bibiri kiriwa kyewalisinza okulumako amannyo n'okubeera ngaotiisa abasiraamu obutakigwamu ku bibiri kiriwa ekyosinga sabuti oba zakatulfitiri kino kyebeegaseeko bonna omulundi gumu nga kwogasina bawulamu eno n'okubira ddala emabega bunona omulundi gumu nam abaffe nakino ekyaki ekyomanyi nti nno sheikh alalbani rahimahullahu tabaraka wataala kyaliko yekka abalala nga sike baliko abange bw'oba obuteekedde okushaddala kiriwo ekigwanidde okusinga okushaddalirako kati kijja kitya okuba nti oba oti bw'ofaanana wali ate wano ngaoli ku kirala oba olina amaana oba olina obwenkanya oba olina obwesigwa ku nsonga eyo oba tolaze bwesigwa ku nsonga eyo singa obadde oteekedde okuluma jjiiko wano walisingidde okulumira ejjiiko n'olwekyo barakallahu fikum nyongero kikkaatuliza nti soogedde ku sabuti soogedde ku sabuti nti ŋŋamba nti kkirizibwa okusiiba otakkiriza kusiibibwa nedda ekyo kyekintu kisoogerako baganda bange walillahi alhamdu walminna basomesa ensonga ekwatagana ku sabuti bammalira biidhinillahi tabaraka wataala wabula njagadde kulaga nti nno bwobanga otewali bwoti bwewafaanana ate wano mimbaabi awula wano walisinza okubeera nga oluma ejjiiko bwetubeera ddala nga tuli beesimbu wallahu taala ala wa alamu tayibu ensonga endala omuntu abuuza nti miskini yaani maskini yaani amakulu singa omuntu akwata zakatul fitiri nabeera nga agiwa omuntu ng'omuntu oyo maatha amulaba oba amusuubira okubeera omwetaavu ne mwana watu nabeera nga tabadde mwetaavu abaffe zaka eyo ebituuka oba tituuka okwanukula ti baulama mu zakatul fitiri nga ne zakatul maali mungeri yengweto batugamba nti omuntu ekikkakatako gwe kutunulya ekyo ekyokungulu omuntu waabanga ayeeyoleseeko obwetaavu gwe muwe bwazuulibwa nga tabadde mwetaavu gwe zakaayo ebimaze okubeera nga etuuka gwe zakaayo ebimaze okubeera nga etuuka n'olwekyo ekitunuulirwa kye ekyokungulu leka kudda ku bantu oli otya munnange onaafuna egundi oyina ebyokulya olimeera ebyebweti nedda kasi omuntu yeeyolekako obwetaavu muwe
ayinza n'okubeera ng'omutunuulira ddala ng'okimanyi nti ayina akamotoka avuga takisi naye omulaba ayina famire nene, omulaba nti ayina ki, ayina abaana bangi, ayina ki. Mu butuufu nga bw'omutunuulira mwetaavu, mwetaavu, ayina emmotoka ye avuga special naye nga ddala bw'otunuulira mwetaavu, okkirizibwa okubeera nga omuwa, okkirizibwa okubeera nga omuwa zakaatu alfitiri. Naye nga omuntu gy'akoma okulabika embeera ey'obuyinike gy'akoma okubeera nti asookerwako n'olyokodda ku mulala n'olyokodda ku mulala n'olyokodda ku mulala. Wallahu ta'ala ala wa alam. Tayib, waliwo omuntu wagambye, waliwo omuganda wafuwani yagambye nti akkirizibwa okwewola zakaatu alfitiri amakulu waba nga baitalina mu kiseera ekyo n'abeera nga yewo zakaatu lfitiri okwanukula. Naamu, bw'obeera nga ddala oli mu mbeera nti toli mu beetaavu abatalina, oli mu abo tolina mu kiseera ekyo, n'embeera yo alhamdulillah sawa yonna osobola okufuna sente, emu omusala gugenda kujja oba gamba toli mu beetaavu neri zakaatu lfitiri beteriiwo, okkirizibwa okujeewola? Aljawaabu naamu, oli mu abo abatali bubi, oli mu abo abatali bubi, okkirizibwa okubeera nga ogyewola. Ama bw'obeera nga tolina w'osuubira ate gwe teweewola, la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Kati okusiba kwae kugenda kutukula? Aljawaabu naam, kaseebeera ngaekuli ku mutima, nga nabi saaa sallama bwe yagamba ti man saala llahu shahadata bisidikin ballagahu llahu manazila shuhadai wa in mata ala firashihi. Omuntu yenna asaba allah okufiira mu jihaadi mu mazima, allah amuteeka ku ddaala ly'abashuhada ne bwafiira ku buliri bwe. Tasobodde kufuna lutalo lutuufu, oba tasobodde kufuna mbeera ey'ekyo, oba abadde mulema tasobodde kubeera nga alwana, naye nga ddala mu mutima agamba nti subhanallah mba kubeera nga embeera eri bweti nalibadde nkola ntya? Ballagahu llahu manazila shuhadai wa in mata ala firashihi. Naawe mu ngeri y'emu bw'oti bw'ofaanana, okusiba kwo kugenda kutukula ebbanga ly'omalanga singa obadde oli nniya ey'amazima, ti singa mbadde nnyina obusobozi naalikoze bwenti. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tayib, waliwo tayib, waliwo omuntu yabuze ekibuuzo wano, waliwo amaduwa agasindikibwa amakomeke, Lailatul Qadri tuuse, saba ebintu bino wammanga, saba kino, saba kino, saba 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 saba, nange nabirabyeko wano nga babiweereza mu bifo eby'enjawulo. Abange, ekintu ekyo si kituufu. Omusiraamu akubirizibwa okusaba Allah subhanahu wa ta'ala edduwa yonna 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 gy'alabye ng'atandika ku dduwa ezo nyini ezanyula ku mbaka Muhammadi saa sallama, then asabe ye kenyini nyini okusinziira ku bwetaavu bwe ye kenyini nyini ng'omusiraamu, asabe Allah subhanahu wa ta'ala ebyetaago bye, akulembeze ebyetaago eby'eddiini nga okusaba Allah obulungamu, okufiira ku busiraamu, okumunywereza ku ddiini, okumusonyiwa, okumutaasa omuliro, okumuzuukiza n'abalongoofu n'ebyalo ebifaanaganako bwe bityo. Then maadha newalala luddawa maadha yamusabye n'ebyetaago bye eby'edduniya, okumulongooseza abaana, okumuwa egundi, okumugaziza ku riziki, okugiteeka mu baraka, okuteeka mu baana baraka, okumuwa omukyala, okumuwa omwami, okumuwa omulimu, okumwanguyiza biki byonna ebyonna okusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Naye so sikubeera nti omuntu awandike edduwa agiweereza abantu agikomeke teno mugire bwe muti bino byoba osaba gira bwoti, nedda ebintu ebyo yokusha nti nno omuntu ayinza okubeera nga agenda kutambulira ku bintu ebyo alitazame alowooze nga akantu ako ekalisiti ako akaliko obujulizi okubeera nabi sallallahu alaihi wasallama. So nga ekikulu kiri nti abasiraamu bakubirizibwe nti babe abakubirizibwe okubeera nga bakola batya, bakubirizibwe okubeera nga subhanallah, abasiraamu bakubirizibwe okubeera nga basaba Allahu subhanahu wa ta'ala buli omu abeere nga amusaba okusinziira ku bwetaavu bwe. Wallahu ta'ala ala wa alam. Mpunzika mbagamba bannange nti emyaka esatu egiyise oba esatu n'ekitundu twawandiika ekitabo ekikwatagana ku zakaatu lfitiri. Ekitabo ekyo kyawandiikibwa ne kisaasaanyizibwa walillahi alhamdu walminna, bangi ku baddoati nga bakifunira bwereere ekitabo ekyo, era ekitabo ekyo gyekiri. Wabaawo omuntu yenna ayagala okwongera okutegeera ezikwata ensonga ekwatagana ku zakaatu lfitiri, ekitabo ekyo nkakasa tebaganda bafe aba ekke babeera nakyo. Oli waddembe okukifuna n'oyongera okugaziwa ku nsonga eno, ojja kufuna obujulizi buyitirivu buyitirivu buyitirivu, ebigambo bya baulama bingi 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 bye tutasobola kuleeta wano
biotwa koni deko bikonez bikoni katono wa illa bijiti bivunyo bitwateka mu kitabo echo byogenda okusinganamo uyongera kubeeranga otegeera bulunga mbomba ka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ku nsonga eno wafaqallahu aljamee lima yuhibbuhu wa yarda walhamdulillahi rabbil alamin.